I see. She's the equivalent of Chitabi ne Kawala, the health centers eziri mu Lubaga division KCCA zerabirira ngera zirabirira abantu bangi nnyo wane Kitebi abantu abajja okufuna eddagala bawera ddala lukaaga n'okusukawo buli lunaku kati omwezi gwa January gwokka abaana abazaalibwa wane Ekitebi baali 400. Kati n'olabira ddala nti Kitebi Health Center ya mugaso nnyo eri abantu b'e Lubaga era neebaza nnyo abakulu abalabirira omulimu guno omusista waffe in charge omulimu gw'ettendo ne administrator we ne wamu ne division medical officer Dr. Baluma naye okusinga ennyo neebaliza ddala ba director waffe wa public health Dr. Kale Daniel wamu ne deputy we Dr. Zalwango batukoledde omulimu gwa ttendo tubadde mu kiseera kya covid nga bakola tubadde mu kiseera ky'Ebola era nga balabira ddala nti emirimu gya wano gigenda mu maaso. KCCA eri ku mulamwa gwa bintu bisatu. Tukozese nnyo tekinologiya ono aliwo okulaba ntutuusa ebintu ebisaanidde ku bantu baffe ate mu budde mangu. Tukozese gana amasimu kati gatuyamba nnyo, tukozese zi app, tukozese tekinologi yenna gwe tusobola okutuusaako engalo abe nti asobola okuyamba abantu baffe. Ekyokubiri infrastructure, ebintu ebikola mu ddwaliro, ebizimbe, buno obuguudo, entebe, theatre, ebintu byonna ebyetaagisa okubeerawo mu ddwaliro ne liba nga lya mulembe liva ku mudaala kwe liri ne lirinnya. Twagala tubikoleko, twagala kubissaako nnyo essira, twagala okukolagana ne bapartners baffe abatuyambye ennyo okulaba nti ebintu bya infrastructure ebyebizimbe n'ebirala tubitwala mu maaso. Ekyokusatu kwe kulabirira abantu, people well-being, endabirirwa y'abantu yo efaanana etya. Okulabirira abo abajja mu ddwaliro lino naye ate n'abo abakozi ba wano tubalabirira bulungi era tufunyeemu okwegeyaamu n'abakozi ba wano ne batubuulira biki ebibaluma ne tulaba engeri ki gye tugenda obikolako. Twebaza nnyo gavumenti yaffe etuwadde ebyetaagisa okusingira ddala nnyo eddagala okulaba nga eddwaliro lino lirabirirwa bulungi ne ligenda mu maaso. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.